Nga for the abnormalities netuzimaking okubeera normal, kitegeeza buli muntu kigenda mutuukako, wabeere nga tewaliiwo ayamba. Singa mwenna abakulembeze mwajjawo interest z'okubeera nga mulwanira ebyobufuzi ffe ebitatugasa, bye tutaganyulwamu ng'abantu ba bulijjo, ne mufocusinga ku ddembe ly'obudde, mukiteekawo amaanyi mangi mwenna, ng'omunnayuganda omu akwatiddwa mu bumenyi bw'amateeka atwalidda mu kkomerwa, ne mwegatta ne mutalwana kumwawulayawulamu. Naakalaba omukulu Ssemujju Nganda mu mbeera eno gye tulimu eyakazigezege ng'ava ayogera ebigambo, naye nze saamunenyeza kubanga kituyambako ffe nga bannansi okutegeera ki kye tulimu. Bannabyabufuzi bo bwe batyo, kye bakulembeza ze interests zaabwe. Ebiseera bwe mwetaagira abantu bannayuganda balwanako essaawa eno okwegatta, babeere nga batambulira wamu, abantu ba bulijjo. Naye ate eri waggulu buli muntu alwana kubeera nga alwanirira kabinja ke, kagurupu ke, kasecti ke, mufo kyokulwana okugezaako okugatta ku lw'omulamu omunene. Kati essaawa zino embeera yo weeri akazigizigi, naye abamu tebagiriimu nti baagala Uganda yenunule, babala bya 2031. Yes, abamu balwana nti ayagala by 2031 abeere nga amaze okuzimba capacity esobola okumutwala oba kukiika ku ntebe nene ey'obwa pulezidenti, oba kubeera kibiina ky'opposition kisinga kubeera maanyi, oba kubeera mubaka wa paalamenti ow'ekitundu kino na kino. Ate kati ffe Abannayuganda tuyira ekirala kye tuli mu kulwanirira. Tulwanirira ebyaffe, tulwanirira obuyinza bwaffe ffe nga bannansi. Kati mukyala Lukwago bw'avaayo ng'alaga nti tebakoledde ebbaawe kimala, oba ng'asuubira nti Abannayuganda olw'okuba bakutte ebbaawe, ekitaalibadde kibi, bagende beeyiwe ku luguudo, tekyalibadde kibi by the way, naye weebuuze kivudde ku ki? Yes, mulwaniridde abantu ba bulijjo. Abantu kati tulina baganda baffe abamaze bagenda myaka 6 bali mu makomera, tulina bamazeeyo emyaka 5, tulina ba John Bosco Kibalama abaabula, tulina bintu bingi bibadde bigenda mu maaso. Naye nga mwe kyemusinga okukola, abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi ebyenjawulo, kweyawulamu mu ngeri yonna, kulaga kasajja fuba, buli omu kulaga nti yasaanidde, buli omu kulaga nti mwekulembeza. Kati kidisappointinga nti musobola okutuuka ku mutendera okubeera nga ebintu bakwata omukulembeze ow'amaanyi abadde Lord Mayor okumala emyaka 15, naye abantu ne basigala nga sigamba nti kyekituufu okukolebwa, naye mwe mukibuli like mwe mukinakyalinze era ne muleetera embeera okubeera nti eri normal, nti okukwata Omunnayuganda ne bamuteeka mu kkomera nga talina musango kya bulijjo, kiri normal, kubanga tulina abaana ababadde wano, enkumi n'enkumi z'abaana Abannayuganda ba bulijjo bali mu makomera awo, bali mu makomera ag'enjawulo, mugakyale mukko mugalabe, bali eyo abaana. Ne bwe mumanyiiko oli n'agamba tugenda ne tukyalira, n'okyalirako bw'okyalidde, kubanga bonna tosobola balabako, ne be mutama n'abatamanyiddwako, abalina fayiro zaabwe nga tezigobererwa, abatajja mu makooti, bonna gye bali. Ki ekikulowoozesa nti gwe Katonda waba akusitudde mu banno nti gwe obeera oli wanjawulo ku Bannayuganda banno, oba toli wanjawulo, oba just Munnayuganda nga bo, naye Katonda aba akusitudde akuteeke ku level esobola okuba nga okozesa eddoboozi lyo okusobola okulwana oba okukulembera bano abantu basobola okwerwanako buli wekyetagisiza. Kati ebiri mu kwahappeninga, results za biki ebibaddewo nti yes, tuvaayo buli omu n'oyogerako kyoyogedde ne bikoma awo, oba ogenze ku mitimbagano gyo, oba ogenzeko mu mawulire n'oyogera nekikoma awo, kubanga tetuyiyizzaayo ngeri esobola kuteeka pressure ku bantu bakuwamba abantu mu buli bumenyi bw'amateeka. Tetukozeeyo nkola esobola kuteekawo like entiisa mu bo nga batya n'okukwata ku muntu wa bulijjo, nti singa twali tuzimbye capacity egamba nti buli muntu akwatibwa bw'ati, ffenna ng'Abannayuganda kigenda tukwatako. Naye kati tulaba nti abantu ba bulijjo tebatukoledde kimala, because ffe tulowooza obulamu obwaffe olw'okuba gwe obadde bawa abadde Lord Mayor nti bumatali bwe bumatalinga oba wala tebumatalinga. Abannayuganda bonna bali equal. Bino ebintu okuggyako nga twekasa obijjamu feeling, obijjamu emotion, obijjamu ego, ebijjamu ebitagasa, tebizendawo obuntu tebugasa, obuntu butono obuli mu kulwanya bannabyabufuzi, kuba kati essaawa zino abamu batargetinga 2031, njagala mbeere nga nze akulembera, mbeere nga nze alina opposition eyama. Ebyo ebintu tebigenda kuzimba Uganda. Bwekuba nga kwetaaga kutandika kujja maloboozi, kuleetawo nkola za kuteeka pressure ku bantu abawamba abantu, tulina kikola ku bantu bonna, so si selectively mbu kikola ku gundi olwokuba abadde Lord Mayor, kikola ku gundi olwokuba abadde MP, kikola ku gundi. Buli Munnayuganda yenkanankana ne munne, bonna balina omusaayi, bonna balina families. Family ezammwe si ze zimatteringa, ne family z'abantu ba bulijjo zimatteringa. Katosobola complaininga mbu tebakoledde kimala nga mmwe temulina. Yes, muyinza okuba mbadde mulinako bye mukola wano ne wali ne wali, ate ng'oluusi mubikola because biba benefitinga, ate mulina obikola because bibayamba. So tutunulire nti obulamu bw'Abannayuganda bwonna tubuteeke ku level y'emu, bonna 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 Bannayuganda. Nga bw'olumwa omwana wo nga abuziddwawo, bbaawo nga abuziddwako, omukyala wo nga alina ekimutuusiddwako, baganda bo nga balina ekibabaddeko, is the same way ne bano abantu bolaba nga bulijjo bwe bulumi bwe bayitamu bwe bumu. Naye ffe tukulembeza byabufuzi mu buli mbeera. Tulwana kuzimba bibiina byaffe byabufuzi, tulwana kuzimba byaffe, interest zaffe, ne twerabira nti omulamu ogwawamu bwe twala tugupushize, buli muntu kigenda mu affectinga. Kitegeeza tulina okuddayo turevisinge, buli Munnayuganda abeere nga amatteringa, buli Munnayuganda abeere nga wa mugaso. Buli Munnayuganda abeere nga wa mugaso. Tuve mu buviimu kwogeramu obwogezi nti bwe kituuka mu byebikolwa balina kuba bantu ba bulijjo. Gwe olwokuba osuubira nti gwe tolina kugenda mu action, nedda. Fena if it is action, fena tulina obeera mu action. Bwe kuba kwogera, fena tuba tulina okwogera, si mu bubi. Namutuukako wabeere nga tewaliiwo ayamba. Singa mwenna abakulembeze mwajjawo interest z'okubeera nga mulwanira ebyobufuzi ffe ebitatugasa, bye tutaganyulwamu ng'abantu ba bulijjo, ne mufocusinga ku ddembe ly'obudde, mukiteekawo amaanyi mangi mwenna, ng'Omunnayuganda omu akwatiddwa mu bumenyi bw'amateeka atwalidda mu kkomerwa, ne mwegatta ne mutalwana kumwawulayawulamu. Naakalaba omukulu Ssemujju Nganda mu mbeera eno gye tulimu eyakazigezege ng'ava ayogera ebigambo, naye nze saamunenyeza kubanga kituyambako ffe nga bannansi okutegeera ki kye tulimu. Bannabyabufuzi bo bwe batyo, kyebakulembeza ze interests zaabwe. Ebiseera bwe mwetaagira abantu bannayuganda balwanako essaawa eno okwegatta babeere nga batambulira wamu, abantu ba bulijjo. Naye ate eri waggulu buli muntu alwana kubeera nga alwanirira kabinja ke, kagurupu ke, kasecti ke, nfo kyokulwana okugezaako okugatta ku lw'omulamu omunene. Kati essaawa zino embeera yo weeri yakazigizigi, naye abamu tebagiriimu nti baagala Uganda yenunule, babala bya 2031. Yes, abamu balwana nti ayagala by 2031 abeere nga amaze okuzimba capacity esobola okumutwala oba kukiika ku ntebe nene ey'obwa pulezidenti, oba kubeera kibiina ky'opposition kisinga kubeera maanyi, oba kubeera mubaka wa paalamenti ow'ekitundu kino na kino. Ate kati ffe Abannayuganda tuyiri ekirala kye tuli mu kulwanirira. Tulwanirira ebyaffe, tulwanirira obuyinza bwaffe ffe nga bannansi. Kati mukyala Lukwago bw'avaayo ng'alaga nti tebakoledde ebbaawe kimala, oba ng'asuubira nti Abannayuganda olw'okuba bakutte ebbaawe, ekitaalibadde kibi, bagende beeyiwe ku luguudo, tekyalibadde kibi by the way. Naye weebuuze kivudde ku ki? Yes, mulwaniridde abantu ba bulijjo. Abantu kati tulina baganda baffe abamaze bagenda myaka 6 bali mu makomera, tulina bamazeeyo emyaka 5, tulina ba John Bosco Kibalama abaabula, tulina bintu bingi bibadde bigenda mu maaso. Naye nga mwe kyemusinga okukola, abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi ebyenjawulo, kweyawulamu mu ngeri yonna, kulaga kasajja fuba, buli omu kulaga nti yasaanidde, buli omu kulaga nti mwekulembeza. Kati kidisappointinga nti musobola okutuuka ku mutendera okubeera nga ebintu bakwata omukulembeze ow'amaanyi abadde Lord Mayor okumala emyaka 15, naye abantu ne basigala nga sigamba nti kyekituufu okukolebwa, naye mwe mukibuli like mwe mukinakyalinze era ne muleetera embeera okubeera nti eri normal, nti okukwata Omunnayuganda ne bamuteeka mu kkomera nga talina musango kya bulijjo, kiri normal, kubanga tulina abaana ababadde wano, enkumi n'enkumi z'abaana Abannayuganda ba bulijjo bali mu makomera awo, bali mu makomera ag'enjawulo, mugakyalemuko mugalabe, bali eyo abaana. Ne bwe mumanyiiko oli n'agamba tugenda ne tukyalira, n'okyalirako bw'okyalidde, kubanga bonna tosobola balabako, ne be mutama n'abatamanyiddwako, abalina fayiro zaabwe nga tezigobererwa, abatajja mu makooti, bonna gye bali. Ki ekikulowoozesa nti gwe Katonda waba akusitudde mu banno nti gwe obeera oli wanjawulo ku Bannayuganda banno, oba toli wanjawulo, oba just Munnayuganda nga bo, naye Katonda aba akusitudde akuteeke ku level esobola okuba nga okozesa eddoboozi lyo okusobola okulwana oba okukulembera bano abantu basobola okwerwanako buli wekyetagisiza. Kati ebiri mu kwahappeninga, results za biki ebibaddewo nti yes, tuvaayo buli omu n'oyogerako kyoyogedde ne bikoma awo, oba ogenze ku mitimbagano gyo oba ogenzeko mu mawulire n'oyogera nekikoma awo, kubanga tetuyiyizzaayo ngeri esobola kuteeka pressure ku bantu bakuwamba abantu mu buli bumenyi bw'amateeka. Tetukozeeyo nkola esobola kuteekawo like entiisa mu bo nga batya n'okukwata ku muntu wa bulijjo, nti singa twali tuzimbye capacity egamba nti buli muntu akwatibwa bw'ati, ffenna ng'Abannayuganda kigenda tukwatako. Naye kati tulaba nti abantu ba bulijjo tebatukoledde kimala, because ffe tulowooza obulamu obwaffe, olw'okuba gwe obadde bawa abadde Lord Mayor, nti bumatali bwe bumatalinga oba wala tebumatalinga. Abannayuganda bonna bali equal. Bino ebintu okuggyako nga twekasa obijjamu feeling, obijjamu emotion, obijjamu ego, ebijjamu ebitagasa, tebizendawo obuntu tebugasa, obuntu butono obuli mu kulwanya bannabyabufuzi, kuba kati essaawa zino abamu batargetinga 2031, njagala mbeere nga nze akulembera, mbeere nga nze alina opposition eyama. Ebyo ebintu tebigenda kuzimba Uganda. Bwekuba nga kwetaaga kutandika kujja maloboozi kuleetawo nkola za kuteeka pressure ku bantu abawamba abantu, tulina kikola ku bantu bonna, so si selectively mbu kikola ku gundi olwokuba abadde Lord Mayor, kikola ku gundi olwokuba abadde MP, kikola ku gundi. Buli Munnayuganda yenkanankana ne munne, bonna balina omusaayi, bonna balina families. Family ezammwe si ze zimatalinga, ne family z'abantu ba bulijjo zimatalinga. Katosobola complaininga mbu tebakoledde kimala nga mmwe temulina. Yes, muyinza okuba mbadde mulinako bye mukola wano ne wali ne wali, ate ng'oluusi mubikola because biba benefitinga, ate mulina obikola because bibayamba.